Our next speaker is Bobi Wine. He is a Ugandan pop star, activist, and political leader. He heads the National Unity Platform, which is the country's largest opposition party, and he was elected to parliament in 2017. As a singer, Bobi Wine's music has focused on social justice issues. He's been blocked from performing, however. Since 2018, his music considered a threat to the political establishment. He received massive support across the country and then started the People Power movement in 2017 to encourage young Ugandans to get involved in politics. Since then, he's been arrested, tortured, subjected to various other forms of abuse and harassment. His supporters and friends have been targeted by the government, with some killed and others abducted and tortured. Bobi Wine was a presidential candidate in Uganda's most recent... Since then, he has been subject to torture, beaten by the military in Uganda. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate munange yemu kwezo summit aziyasooka kubanga ate munange abeeramu okuva wayingirira ensonga ez'obufuzi mwaka gwali gwa 2021 obulanga ate ebula ssaawa bussaawa asobole okubanga ate munange addamu okubeerako mu ezo summit ezibadde ate munange zimaze ebbanga ate munange zosobola okubanga oyita ezaba magulu meeru n'asobola okubanga ate munange atuusiza ensonga ze mu byaleero asobola okugamba ate munange kyanjawulo muko awo wennyini wentandikidde omusajja mukulu yali akyamukolera grand introduction nga mwanjulanga ye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu eyali omuyimbi omukukutivu era ng'ennyimba ze zikwata nnyo ku bintu bya bulijjo okunyigirizibwa bannayuganda kwe bayitamu obula ate mu mwaka gwa 2017 n'asalawo ate munanga asobole okuba nga ayingirira ensonga z'ebyobufuzi mwe yayingirizibwa ennyo ate munanga n'abeera nga agulawo n'ekisinde kirambirira oba bwe yayagirwa ennyo n'abeera nga ate munanga agulawo ekisinde kirambirira ekya People Power Movement ne basobola okuba nga batambuza ensonga zaabwe era mu nnyini ate munanga mwe yayita n'asobola n'okuba nga yeesimbawo mukaluko bw'okulembeze bw'eggwanga 2021 anabeera nga ate munange anyigirizibwa mu kalulu ako akatwalibwa okuba nti ate kalulu akasinga okuba nkatwalibwanga akali violent mu ggwanga lyattu Uganda bukyanga obululu buzzenga bubaawo n'obululu obusuubirwa okuba nga ate buddako akale nno ak'omulundi guno aka 2026 nsobola okugamba ate munange okusinziira ku byalabikiramu osobola okugamba nti kandibanga akafaananako n'aka 2026 oba ate nga kasingawoko era okusinziira ku nsonga zenkwetiikidde oba zogenda okuba nga ate munange wekkaanya mu byenkuletedde olunaku olwaliro feels exclusive otusinziira okubanga ensonga nzikusemberezaawo n'osobola okubanga ate munange ozekkanya nkutegezaako nti ebula ssaawa mbale bubale tezikyawera na 24 okubanga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kubeera mu summit gagadde asobole okubanga ate munange atuusa ensonga ze mu byenjawulo ebiri mu summit eno kigambibwa nti ate y'omwogezi agenda okubanga asembayo ajjukira bulungi nti ate munange babawa obudde ne bagamba nti oba dakiika 5 wabula ate asembayo osobola okugamba nti ate alina obudde bwonna okubanga ayogera buli kimu akyayagala summit ez'enjawulo zemuzenga mulabamu mulabye nga abadde mulabisa bulungi ng'ayogera ku nsonga embi zokka ezitambulira mu ggwanga lyattu Uganda oba ate munange embi ezisinga obungi nga zinyigiriza abo bannayuganda ajja abavudde ewaka n'asobola okubanga ate munange abyogera ebisinga okubanga ate munange kyewuunyisa nti ebiseera ebisinga abadde ngayo physically wabula ate olwali tekinnamanyikibwa oba agenda kubeerayo physically oba agenda kuba ate munange ayita ku mikutu emigatta abantu asobola okubanga atuuka wadde nga bangi bagamba nti internet yo esobola okubanga tugina lwayeruka akonze nedda kankwetikira ensonga kwezo ezisuubira okuba nti ate azigenda kubeera mu Jennifer Summit egenda okubeerawo olunaku lwankya ku ssaawa zigenda kuba 3 mu nsonga zino zennyini nsobola okugamba nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yayitiddwe okubanga ayogera akwejo ate munange ebitambula mu ggwanga lyattu Uganda ebyatambulira mu kalulu aka 2026 na byonna ate munange ebinyigiriza bannayuganda lwa nsonga nti kino kyaddirira okuba nti European Parliament yali yakatuulawo oba ate munange yali yakatuula nnaku lumu mabega neyogera ku ebyo ate munange byayita military operation ebyatambuzibwa mu kalulu konna ne campaign zonna akale no mu kaseera kano amusajja mukulu ate munange yayitiddwa nga lunaku lwankya lwagenda okubanga ate munange atuusa ensonga ye likinga video oba gikone mu kigali esobola okubanga etambula ab'enjawulo basobola okubanga ate munange bekkanya ku bubaka nga buno bwenkwetikidde mu kaseera kano kyokka nga ate byonna nga bikyagenda mu maaso nga nasooka nkuggireeko ku katambi kano General Museveni yalayira n'agamba nti teri kalulu kagenda kubeerawo mu ggwanga lyattu Uganda akabeeremu okunyigirizibwa obululu bwonna obugenda okutambula nkusaidi zino obugenda kubeera nga free and fair democratic wabula ate ajja kufunangayo n'abo bwayindise observer oba abakenneenya ensonga ez'obululu basobole okuba ate munange bakakasa nti ate obululu bubadde bwerufu na bwenkanya sooka wekanya ku katambi kana ate munange ebigambo bye ng'osobola okugamba nti mu kaseera kano birabika ng'ebikontana n'ebikolwa ebikolebwa mu bululu obutambulira mu ggwanga lyattu Uganda. I assure you, gentlemen and ladies, and all, that in the case of Uganda, we shall have free elections, fair elections. I may invite the observers just because I know
outsiders are now used to observe us because they don't trust that Africans can do anything by themselves. The Africans have earned that credit, that they are incapable, they cannot do anything by themselves unless they are being observed. Now, because of that, I will invite the observers, but they will have nothing to observe. They will just stay here because there will be no cheating, there will be no twisting of constituencies, there will be no change of papers, there will be no violence. Abuterevu njagadde nkugireko ku katambi yako osobola okuba nga ate munnange okekanya wabula nga ate ensonga za leero ansobola okugamba nti ziri centered awo wennyini mu kuba nti ate munnange ebigambo bya General oba His Excellency General Kaguta Museveni ali mu buyinza mu kaseera kano bikontana nnyo n'ebikolwa ebikolebwa mu ggwanga lyattu Uganda oba ate munnange ebitambuzibwa naddala ku abo bwandise abali ku ludda olwa opposition wabula nga ate His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kugambyeko nti waliwo ababongeesa eŋŋambo nga bagamba nti akaseera konna asobola okuba nga alemesebwa okuba nga ate munnange atuuka mu summit egenda okubeera waate munnange olunaku olw'enkya mu budde obwagambiddwa okuba ate munnange bugenda kuba bwa kumakya okulaba nga ate munnange ayogerako eri ensi yonna so si kuba nga ayogerako ate munnange eri eggwanga lyattu Uganda lyokka osobola okuba nga ate munnange weewunya attention egenda okuba nga emuweebwa okulaba nga bawuliriza ki ekyatambulira ku saidi za Uganda mu bululu General Museveni bwagamba nti bubeera free and fair wabula nga ate ye agamba ate munnange bayita mu ntomi bayita mu ndoode okusinziira ku ki kyolaba waggulu awo nsobola okugamba nti ebigambo byenva okulaka ate munnange byawukanyira ddala ate munnange ku ebyo ebikolebwa ku saidi zeno eri abo bakumaddembe oba nabagira mu ngoye z'abakumaddembe ne basobola okuba ate munnange bakola ebikolwa byosobola okuba nga oyita ebyobulabe wabula nga ate bagamba nti balina order from above osobola okwebuuza nti mu ggwanga lyattu Uganda above yani era osobola okwebuuza nti bano bagamba nti order bazijjawa above bazijjawa ewatuufu mu nsonga zino ate munnange kansuke nkugireko ku ki ekyatambulira ku saidi zeno yali ate munnange embalala wembaserabidde His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ensonga ezo gizasooka okubanga zitambulula mu Western Nile ajukira bunyi tela asosa kutalaga bitundu bya Northern Uganda bula ate bweyaddawo ku saidi zeno mu bitundu ebyenjawulo bo gye basuubira oba abangi gye basuubirwa nti ayinayoko ku buwagizi obutonotono oba businga ku bwa bulijjo akali n'ensonga zatabukira ddala yalumbibwa oba yali ambushed wakati mu kibira oba wakati mu makubo osobola okugamba nti eri town yagiyisiza dda ate ne mu maaso teri kiddako wabula wakati waliwo kibira kale naawo abantu bangi bawambibwa abalala bakubwa emboko naye yennyini ate munnange awo yali ne mukyala we embeera yali yansasaganya so okulabe ku katambi kana ate munaawo komewo atuyongereko n'agaliro mu butongole ajja kwakedira olugave mugenda kyekisa bwe bakrimino bakozesa mwe bakozesa gwe goli slave goli house negro yo house slave mwana mukwana what is your problem? You are the one doing it. You are the one doing it. We waliagala kutandana maji. Ensonga ezo nga bw'ozirabyeko kale nno omusajja mukulu General Mukiibi oba afande Mukiibi yali musaale nnyo mu nsonga ez'okuba ate munnange ayingirira campaign trails za His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu era yabeeranga muduumizi nnyo okulaba nga ate munnange aduumira abo ab'enjawulo basobole okuba nga batuusa obulabe ali ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu oba ne ttiimu ye yonna gye yatambulanga nayo mu nsonga zino byali byambalala ebyo oba ate munnange byali bya saidiz eyo gye bagambye okuba ate munnange basajja bakulu abali mu buyinza mu kaseera kano gye basinga okuba n'obuwagizi ku saidiz eno obula nga ate musajja mukulu bwe yagendayo mukwano gwe bamulaga akwegamba nti abangi bagamba obusungu bwe bava ne bagamba nti ate munnange bamukenderezeho kaawo ku influence ate munnange gy'alina eri abantu ab'enjawulo gy'atalagira mu bitundu byonna kale no His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu teyazikiza yabuuzibwako mu interview emu bwe yali ayogera ku nsonga ezamutuusibwa ku saidiz eyo n'agamba nti balina okuba nga batuuka mu bitundu ebyenjawulo atambula ennaku zaali 10-12 embaserabidde n'atuuka mu buli district ate munnange ezatatuukamu ayagaanibwa bugaanibwa mu nsonga zino atiyagaasa mahasi gavuga ab'enjawulo bonna baafa nsobola okugamba nti bino byenkutegeeza mu kaseera kano atasobola kubanga ate munnange abuusa amaaso singa anaaba ayingiridde summit eya Geneva olunaku olw'enkya mu nsonga zino His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu osobola okugamba nti yayita mu kuwandiise okubanga ate munnange kwali kusoomoozebwa asooka olabe ku katambi kano sigenda kubanga njogera nnyo obujulizi bwo nabukwetikidde era mbuyina mu bigambo bye nahandise nabyo bya General Museveni ng'agamba nti nedda His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate munnange obululu bwonna obutambula mu ggwanga lyattu Uganda buli free and fair asooka olabe nekka ne katambi ate munnange olabe oba ebigambo bya musajja mukulu bikontana oba ate munnange bikyukamukko where our young friend Bobby Wine was tried to fight with security people. I think they beat him a bit.
And then they came and said, oh, member of parliament was beaten. Well, I said, okay, let me study how he was beaten. Now, when I studied, I found the man had been beaten properly in the right way. Welcome to Xavier High School, located in Chiboga Town Council near Lufla Zone. At Xavier High School, we build brains together with character to enable the future competence of our students. We've been leading in academics performances since 2015 to date within Chiboga and neighboring districts. We provide a balanced and high-quality education that matches with today's dynamic world. We offer both O and A-level studies in sciences and arts and a UNEB Center number with our state-of-art facilities which include a well-stocked library, a fully equipped computer lab, and a cutting-edge science laboratory to enable them be competent in today's science and digital era. Good and health feeding, a guaranteed 24/7 security team to ensure safety of every student. We as well offer DIT vocational courses like shoemaking, hairdressing, domestic electricity, media and journalism, and many others. We are your child's #1 academic destination. For more, contact us +256 788 964 777 or 0752 305 331 or visit our website at www.xavierhighschool.com. Xavier High School. God, our shield to conquer. Vakatambya konga bokalabyeko mwali mwaka gwa 2021 akwegamba ate munange bwino ye asigalayo ajeno Museveni ate munange bwe yavayo na yogera ku ngeri His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate munange yatochalingibwamu oba ate munange yatulugunyizibwamu buwandiise aba military oba buwandiise abasirikale abakuuma ddembe n'agamba nti bamukubamuko akatonotono tetumanyi mateeka ate munange bayitamu kubanga bamukuba wabula ate His Excellency General Museveni yavayo n'akyogera n'agamba nti bamukubamuko akatonotono mu bigambo bye wabula ate bwe bityo ye bwategeeza byinza okugamba nti bikontana na biri byatandise ne byo yagamba nti obululu bujja kubeera free and fair. Atujukira bulungi nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu jazenga atambulira oba ne mu bululu bw'enjawulo bwonna azenga akuba ku bantu be abewandiisa ate munnanga abasinga okuba nti be babi lwansonga nti bagamba abanywi banjaga abagamba nti balina mpisa mbi wabula ate nga bakubirira n'abagamba nti discipline ebekulembera kamera ze mubamuwanika ng'ebyokulwanyisa ate mubaako n'ab'enjawulo bonna abe mulumba mu nsonga zino. Tolwana nabo. Temulwana. Don't fight with them. Okay? Don't fight with them. Sir, I am going to campaign. Okay? Banange mubareke. Don't fight with them. Kale ndo basijja bakulu bo ate munange bewandiisa abasinga okuba disciplined nga kyeyogerera bewandiisa ate munange abakumaddembe abamaje n'abasirikale abavangayo ne baviolatinga embeera mu mbeera okuba nti n'omukulembeze ennyini bamukubako nga bwolabye abo bawuliddeko General Museveni nga kutegeeza mu nsonga zino. Kale nno amukumira mu kalulu aka 2026 ate munange eggulu yakubibwa nako ku miggo abali ku musegere bomusaye gwayika ate munange be yali ku musegere abamu n'okufa abafa ku saidize eggulu n'abangi bagamba ate munange General Musale ensonga zino yazinamuko omukono lwansonga nti asebuka ggulu wabula ate waliwo obukakafu bwavayo ku nsonga ezo. Kale no byenkuleetedde ate nawe osobola okubanga obyekkaanya olabe ku muliro ogwayakira ku sayidi ze nokomewo ate munange tuyongereko n'agaliro mu butongole. Mama, you my job, you know your responsibility. Put the camera on that man. Put the camera on that man. Bakuba President Emigo. Bakuba President Emigo. Bakuba President Emigo. Bakuba President Emigo. Bakuba President Emigo.
Simatogenda nnyo. Vaayo Gwokero. Wait, Tata Junior, we know you, sir. So pretend. We stay with your kids. Pretend. President yali mwaka akavuyo. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe. Akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba. Tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu. N'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse nsobola okumulombera edduwa. Ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase ennamba yange yeeno eri 0701763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. nga bw'ozirabyeko okunyigirizibwa kwennyini abangi kwe bagamba ate munnange abakuumaddembe kwe batuusa ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu miggo emiyitirivu gy'oyinza okuba ng'oyita emigoba nte egitambulira oba gyatambulira kwabo bonna ate munnange abamubeeranga ku lusegere nga beewayo okugamba nti taata totibwa wabula nga naye agamba nti tulina okuba nga tutuuka eri bannayuganda olwansonga nti buli nsonga gye tutambuza ate munnange eri mu butuufu bw'amateeka teri mu bumenyi bw'amateeka. Bo bano abatukubo ababakubanga nga bayita ate munnange abamenyi b'amateeka mu nsonga z'obuwandiise abakuumaddembe bula ate ng'eddembe batyoboola okusinziira ku butambi obwafulumanga oba ate munnange obwatambulanga mu nsonga zino osobola okuba nga ate munnange weewuunya ago bayitanga abaavu yabawanga odo okuba nga ate batuusa obuwandiise obulabe akwabo abatambulira ku saidi ya opposition naddala His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wabula nga ate abamu ku bukulembeze abaali nga ku saidi ya opposition bo ate balabikwa nga ate munnange bajugirizibwa oba okutwisibwako mu mbeera bwetyo. Kale nno basajja bakulu ab'enjawulo ate embeera yabatuukangako bwetyo wabula nga ate kyali nkyanjawulo nnyo okuyiza saidi ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mu bigambo bino oba ate munnange mu bikolwa by'abakuumaddembe baneeno waliwo biwandiise ab'enjawulo abatakkanyanga na nsonga zino ezatambulira ku saidi z'eno. Musajja mukulu gye omugenzi essaawa zino General Aronda Nakayinyirima yavaayo ko nabeera nga alabula kulabula ku ki ate munnange ekituusibwa ku bannansi nga kibatuusibwako abo biwandiise ate munnange abakuumaddembe mu nsonga zino bwali busungu bwennyini nagamba nti bajja kubeera accountable ku ekyo ekibatuusa ate munnange ku bantu bannansi abatambuza ensonga batali bumenyi bw'amateeka bula ate bo ne babateekako embeera gye wandigambye nti yakunyigiriza oba ate munnange etwaliramu n'obulamu bw'abantu ab'enjawulo. Nyasikembere nakulekera ku bubaka buno osigale okuba nga ate munnange obwekanya teweerabira Sheikh Ashraf Dembe akugamba nti musaale nnyo mu mbeera okuba nti ajjanjaba muno okuba ate munnange agonzoola endwadde zonna ebizibu by'enjawulo ebyolekera mu bulamu bwo era nga omukoonako ku namba y'essimu gye nga laba esimbi 10 ku screen yawo ajja kuba ate munnange akuvumula obulamu asobole okuba nga ate abuza mu nte. Wankulekere ku bubaka buno ate munnange osobole okuba nga wekkanya nsage eyatambulira mu kalu oba mu campaigns musajja mukulu asuubira okuba ate munnange abeerako mu summit olunaku olw'enkya ate munnange bebigambo oba mu nsonga zatasobola kuba nga ate abuusa amaaso nga ne mu kaseera kano ali mukulira ku nsiko okusinziira ku byagamba nti bimutuusibwako abakuumaddembe abalina orders wandigambye ate munnange ez'okumugjawo oba ez'okumutwala nga either mulamu oba nga mufu obula nga ate azigaba yoyo gwe wandiise above atamanyikiddwa mu kaseera kano wabula nga abangi bagambibwa nti ate yandiba General CDF General Muhoozi Kanyarugaba mu bigambo byabwe oba nga bogenda okuba nga wekkanya mu butambi obwakwatibwa akamba kulekera osobola okuba nga ate munnange obwekkanya assessons abeerawo ku Mukutu Fields exclusive kwe tusinzira okuba nga tukutuusiza ensonga wekumire Kongo obiraba tukomawo n'amala manzi nnyo. When you hit Mwananchi or that a soldier has beaten Mwananchi, we arrest you and we cause a court to sit where you beat that Mwananchi. The court will sit there and it's an open court and you will be judged and sentenced there and then. And those who have done worse crimes like killing Mwananchi, you have heard us conducting a firing squad. Have you heard about this? And there has been a talk that we abandon that. We are not going to abandon it at all. Because we want to ensure that the relationship with the people and the soldiers
is never tampered with. That the soldier continues knowing that the servant is a servant of the people, not the other way around. This course, and like others we emphasize for longer periods in the UPDF, is about discipline. We emphasize discipline. That's why we have reached where we are now. My advance team is Dr. Kanabi. He's at my hotel right now. He's waiting for me, and you're blocking me. And they were communicating that they are doctors. Communicating to who? So can we? Do you think they're still there? Yes, sir. Yes, allow me. You follow me. Let us go there. That is what I've been asking all along. Okay, the time we have taken here. Let Mr. Kanabi come here. Can you imagine? The hotel is there. Let Mr. Kanabi come here, and we agree with Mr. Kanabi. You are talking to me. I'm his leader. But you have okay, I am the candidate. Can you imagine? Are you listening to yourself? Very well. Okay. If you're listening to yourself, let me say this again now. I'm glad cameras are watching. You blocked me from sleeping in Amuria, okay? And I said, fine. You said go to Soroti. I sent my advance team. They have booked my hotel there. When I'm just about 5 minutes to the hotel, and you block the road. Unblock the road. Follow me with your police. Lead me to my hotel, and I sleep. As simple as that. What is so hard about that? Yeah. My hotel is booked. Allow me to go and sleep, please.